Baagala nnyo yonna gye musinzira okubeera nga amugoberera. Nze Ssegawa Murishid. Fred Ssewakiryanga, myaka 25, nga mutuuze saidi zeeyo ebwebajja mu disitulikiti ey'ewakiso. Ono nno yagenze maaso n'okubeera ng'asimbibwa mu maaso g'omulamuzi amanyikiddwa nga Amon Amagezi, oyo nno nga ye mulamuzi wa kkooti ey'e Nateete Lubaga Mmengo oba Mmengo Lubaga. Akati kaakati ono bamusobedde emisango egy'okkabasanya omukyala. Ono yagenze maaso n'okubeera nga avumbagatira omukyala n'amukozesa mu bitundu by'eyo e Rusaze. Yagenze maaso n'okubeera nga asindikibwa e Luzira okutuusa omwezi ogw'okutaano, ennaku z'omwezi 22, bw'anaakomawo yeewozeeko. Bw'anaaba ayagala okwewozaako alina genda mu kkooti enkulu olw'ensonga nti omusango ogumuvunaanwa gwa naggomola. Ekikolwa kino eno kigambibwa okuba nti nno yekikola mu mwezi ogw'okusatu, ennaku z'omwezi 28 e Lusaze. Bannange mweddeko ebintu ebyo si birungi. Uyo Fred Ssewakiryanga yasindikiddwa e Luzira. Katika kati waliwo n'omwami yagenze maaso n'okubeera ng'akubwa lwa kukwekula kyukkamba wa mukyala we gw'abadde ateeka mu kisenge. Omukyala agamba nti omusajja gwe nafuna tasobola kuntuusa ku lusozi waggulu. Bweno nange ne nfuna mikwano gyange egiŋŋamba, munnange okusinga okwenda okutwalira omwami w'obulwadde, lwaki teweefunira kyukkamba bw'otyo n'otandika okwetetenkanya? Ono mu kufuna kyukkamba yalaba nga kyukkamba asobola okutuuka yonna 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 gy'ayagala, era bwe batyo ne batandika okubeerawo mu bufumbo. Agamba nti omwami we bajja mu eddakiika ntono, haye n'ezo z'abamuwadde nga tezirina makulu, naye kwe kusalawo okwetetenkanya ng'akozesa kyukkamba. Omwami bwe yatuuse mu kisenge mu kwekebejja, munnange kyaddaaki amaze n'agwa ku kyukkamba ono, era n'abijjayo kossa n'ebizigozigo n'abisuula ebweru. Omukazi olwakomyewo ng'ebintu bye tabiraba, era n'abuuza omwami byange biriwa, n'amugamba obadde ng'obikozesa ki? Wano omukazi we yanyiigidde n'amugamba ate nafuna omuntu akuyamba ate ommanyiira, n'atandika okumutimpula ekintu ekyamutuusizaako ebisago eby'amaanyi, era naye n'amuddiza. Omukyala yawulubadde n'omusajja ne yeesiba bandage olw'ensonga nti baabadde bamukubye bubi nnyo. Naye nga nsonga ki? Kwe kubeera nga tasobola kwambusa mukazi lusozi paka ku ntikko, ate n'asigala nga alingiriza ebitamukwatako. Tegedde ensonga eyakubiza omusajja oyo. Kati omusajja yakubiddwa amanyikiddwa nga Jimmy. Kati nno bw'atyo mu kukubibwa naye yagenze maaso n'okubeera nga yeesasuliza kw'oyo mukyala we yamukubye amanyikiddwa nga Ann. Nze Ssegawa Murishid.